Kukubaya mwezo guwede, President Wegwanga Jenewe Kaguta Museveni Bhabrua. Yalagia minisibi ensimbi okutani kwa kusasulaba kuluwa masumira basuma masomo ga science. Nensimbi ezenja ulongemu kukwala yoku itimula science e teknolojia. Mugwanga, chokasa wawandisiwe chivine chigata basumisa Mugwange chayu natu Filbert Baguma. Agama ntweba diba inesubi ntembea ya nditelila. Wabulo kogeo ka President kutata nyibi enjigiriza. Nadiranga ya soka na chakuba sosolamu. Obade kumpi kugenda mu ICU. Atene wa umuntu na avayo na kusunika. Action za zenga akola. Zigende la dala kuta ebyenjigiriza. Kubanga ya soka okwa ulamu abasomesa. Nibyo bichali yao kata yeyongede na yaula bakulu ba masomero. Baguma gamante chigenda kusa basomesa boka. Wabula nabayizi nga kale public service kawedde mudda. Kino tekigenda kukosa abasomesa boka. Era abagenda kukafiramu bayizi. Kubanga environment elimu masomero si yeyo joya gala okutunulira. Norwecho, actions za government ziri mu kuongera okuta ebyenjigiriza ne public service yona. Ono yategezeza ng'okubalirwa kanya ku nsonga y'okubongeza ensimbi ng'abaana abasomesa amasomo ga science. Government yasaba okubateeka mu mbeera ya kubasuubiza nga n'abamu babikooye ng'embeera yeeyongera kukaluba. Koma bukoma awo kubanga ekigambo kiri kimu nti bwe bafuna sente buli omu bajja kumuwa. Naye bwe balwayo okugonjola ensonga eyo ebintu biba bigenda nga bifa. Kubanga si kintu nti omuntu agenda kulinda omwaka gumu, myaka ebiri, myaka esatu. Onagama nti obusosoze mu bakozi ba gavumenti bususe. Nga kale abakulu basanye beekube mu ttooki ng'obudde bukyali. Eno si nsonga y'abasomesa bokka. Eno nsonga y'eggwanga, eno nsonga ya buli omu, ate buli omu alina okusitukiramu n'akola kyakola. Ne tuwabula gavumenti okulekeraawo. Buli kimu kye boogera kyonna tekigenda kukola kubanga n'obwoyogera ku development era etandikira mu byenjigiriza. Ono yatulambulidde engeri emisaala gy'abasomesa gigerekebwamu okuli owa science n'owa arts. Bwe twogerera owa science afuna miliyoni 4 2025 ng'ali senior education officer. Education officer afuna milioni 4. Owa diploma afuna milioni 2.2. Ata waba arts owa diploma hali ku mitwaro 7. China jukira nti omwaka ogwedde waliwo okwayinsiganya ebisongovu kati wa gavumenti n'ekibiina ky'abasomesa b'amasomo ga arts kiyunato. Nga bayizi bangi bafiirizibwa olw'akeedimo k'abasomesa. Akatwala ekiseera ekiwirako ddala. Haruna Rwangula, Delta TV, Amasukkulumu.